nga bakutte ebipande ebiriko obubaka obusaba okusisinkana omukulembeze w'eggwanga ng'eno bwe bayimba bakedde kwekalakasiza ku nguudo ez'enjawulo mu kibuga Mbale. Babadde ne munnaabwe yafuna obulemu ssaako n'ekifaananyi ekigambibwa nti kya munnaabwe yafa oluvannyuma lw'okufuna akabenje. Nga bulijjo poliisi tebaganyizza kutaayaayiza mu kibuga era nga wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu. Twakola netugwa ku kabenje emusaano mu campaign. Munnaffe omu marangirangi yafuna obulemu ku kibumba oyo n'afa netunoonyereza omuyambi ne bagaana tuyamba. Bano balumiriza omukulembeze w'eggwanga bwe yali anoonya akalulu akaamutuusa ku buwanguzi. Yeeyama okuwa abayimbi bano akasiimo ka bukadde 10 kyokka nga na guno gwaka tebalina kye baali bafunye. Bagamba y'ensonga ebaleetedde okwekyawa ne beekalakaasa. Wabula aladisi w'ekitundu kino James Sheraku okwekalakaasa kw'abano kubadde tekwetaagisa. Ono abasuubizza okukola ku nsonga yaabwe. Netwogerako netukkaanya bakole ekiwandiiko kyabwe. Omukulu bw'anaatuuka wano ajja kukimukwasa era ajja kutunula mu nsonga zaabwe ajja kugikolako nga bwe basuubiza. Abayimbi kati baagala kusisinkana mukulembeze w'eggwanga olw'ensonga nti ennyimba zonna ezikozesebwa mu kunoonya akalulu mu kitundu kino be baziyiya.